Ayirini namutide. Era nze. Ayirini wamutide. Namatovu cheyankoze. So compare Namatovu tatuli kusanywa nze nebalecho mwana mwanje bakusasira for photo moli nantu. Bomanyi botobye nabo. Ababeerawo mu bulungi, ababeerawo mu bubi, ng'okaaba, ng'oyazirana, abalwana entalo zonna okulaba nga bajja banawo tubakuba kiki. N'okola anniversary n'otatuyita. N'otatugamba kwoza twali tugenda kulya. Tulina emmere gye tulya naye tulemera ne wakaffe twebeera. Anniversary yekwogeza ebigambo binyiga. Yebinjogeza. Bakuyita ku mbaga ya mwini. Wetwali tulwana tulwana olutalo olw'okuba ng'anyweza. Mulwana lutalo lulwa. Pulesa gye twateka. N'omwasi lwange emikungungaano bye. Yanobako. Nze omukubaziza. Omanye omanye olutalo twateka ku lutaaya Jofule akolembaga. Eba kino kikadde. N'oleeta bano abennyira ennene be wakalaba jjojjojjo. Kino kye. Kyanivasale yiyo. Ate kye nalabye kyawadde nga bali mu redi. Bingi nnyo. Bingi bibutikidde omutimbagano. Ayambadde t-shirt ya president w'abantu. Owabantu waawe. Bye muyita bitebe baabituuka mbateeka mu maduuka ga Olosero gatunda bigoye. Mbubitebe. By the way, any green, that is smart. But are they very smart? Aini yanyumye nyo, Uncle Jeffrey wanyumye nyo, I just saw kuchikutachogera. Nabona nabavuka babitu siva nyumye nyo, ateba balance nzo mkolo. Na ye, tewela bidanga bantuba kubele deo. Tewela bidanga bantuba vude nabo. Aini ndi munyivu, 100%.